Kooti y'ensi yonna ewozesa emisango gy'abakalintale ekkolero mu maaso g'omulamuzi Alice Komuhangi Kawuka ekyagenda mu maaso n'okuwuliriza omusango gw'ababaka Muhammad Ssegirinya owa Kawempe North ne Allan Ssewanyana owa Makindye West n'abalala bana bwe bavunaanibwa okwenyigira mu butemu obwakolebwa mu bbendobendo ly'e Masaka. Mu otwala kkooti olwaggwa mu nnamateeka w'ababaka yasaba kkooti eyimiriza omusango guno oluvannyuma lw'okubanga baali bataddeyo omusango mu kkooti etaputa ssemateeka nga bawakanya ekikolwa kya kkooti eno okuwozesa ababaka bano. Emisango gy'abavunaanibwa the Honorable Allan Ssewanyana ne Honorable Muhammad Ssegirinya n'abalala gizze olwaleero okuwulirwa. Omusango gubavunaanibwa oba kugenda mu maaso n'okusaba kwe bateekayo mu kkooti eno okuyimiriza ogenda mu maaso n'okuwuliriza omusango guno nga wakyaliyo okwemulugunya kwabwe mu kkooti y'ebyamateeka oba ya ssemateeka. Kati olwaleero kkooti webadde esalawo oba etuwuliriza ku kusaba kwabwe okuyimiriza omusango guno ogenda mu maaso oba okusalawo okugenda mu maaso n'omusango emisango egibavunaanibwa. Twesanze nga tusobola kugenda mu maaso na musango gibavunaanibwa kuwulirwa ku nsonga bbiri. Ekisooka, the Honorable Ssegirinya alina mu mateeka okubeerawo emisango egimuvunaanibwa bwe giba gisomebwa oba nga giwulirwa kkooti. Saawa eno tukimanyi bulungi nnyo, Honorable Ssegirinya yaweebwa ekitanda mu Amsterdam mu Europe olw'obulwadde, ng'ate ne kkooti eno yennyini yamuwa olukusogenda ng'amaze ogimatiza n'obulwadde obwo. Kamwa kwogera n'abadde Amsterdam mu ddwaliro wiikisi bbiri eziyise. Ne nerabirako Honorable Ssegirinya ng'embeera gy'alimu nkikakasa. Bwe tugamba nti omwezi gumu kkooti esobola okutandika okuwuliriza omusango guno, sikisuubira mu ngeri gye namulabamu. So naye nga wakyaliwo ne okusaba kwaffe ti kkooti eno tegenda kugenda mu maaso nga tukyalina okwemulugunya mu Constitutional Court, yansuubira tesobola kugenda mu maaso mpaka ng'emaze okusalawo mu Mateyo. Ekyatutwala mu Constitutional Court oba mu kkooti y'ebyassemateeka, atugamba nti n'amateeka gennyini okutambuzibwa omusango guno mu kkooti eno nago gennyini gamenya ssemateeka, omuli amateeka agakkiriza n'omujulizi okuba nti akwekebwa ng'ensi yonna tesobola mulaba. Mu kusaba kuno ababaka bawakanya eky'okubawozesa mu kkooti eno emirundi ebiri wamu n'ensala eyayisibwa kkooti eno bwe yategeeza nti abajulizi bonna musango guno bakuwa obujulizi nga tebalabiseeko mu kkooti butereevu. Mu kkooti y'e Masaka nti olwaleero omuntu asobola okubeera n'ava kuma wano naye ku nsonga zeezimu zesuubira nti waakiri zandireetedda mu kkooti emu. Ezo ezimu ku nsonga ze twateeka kkooti y'ssemateeka esalewo oba omusango guno gutambulira ku nnyingo z'amateeka. Kiba kya bulyazaamaanya bwe mba nga ŋŋamba nti omusango guno tegutambulira ku nnyingo za ssemateeka ate ogende mu maaso n'oggulira, olwo kkooti ya ssemateeka bw'enaagamba nti wali mukyamu ogguulira ng'omaze n'abantu obasalira kiba si kya bulijjo. Tosso tusuubira nti kkooti ensonga ezo genda kumala zimulungulula oba olyango 25 etubuulira oba eyimiriza okuwuliriza omusango guno ovunaanibwa wano ng'eri nze kkooti ebyamateeka. Tusuubira ffe nga applicants kyekituufu okukola, it's the right thing to do. Era tukusuubira okukomawo nga nnaku z'omwezi 25 okulaba engeri omusango gye gugendamu mu maaso 25 ogw'omwenda omwaka guno okulaba oba okuliza omusango guno kugenda mu maaso okusinziira ku ezo ensonga ze mbabuulidde. Kiba kya bulyazaamaanya bwe mba nga ŋŋamba nti omusango guno tegutambulira ku nnyingo za ssemateeka ate ogende mu maaso n'oggulira, olwo kkooti ya ssemateeka bw'enaagamba nti wali mukyamu ogguulira ng'omaze n'abantu obasalira kiba si kya bulijjo. Okusinziira ku nsonga eno kono Omubaka Muhammad Ssegirinya obutabaawo mu kkooti kiwaliriza kkooti okwongezaayo omusango guno. Munnamateeka Samuel Muyizi era alambulula ku mbeera y'Omubaka Muhammad Ssegirinya mu ddwaliro. Saawa eno tukimanyi bulungi nnyo, Honorable Ssegirinya yaweebwa ekitanda mu Amsterdam mu Europe olw'obulwadde, ng'ate ne kkooti eno yennyini yamuwa olukusogenda ng'amaze ogimatiza n'obulwadde obwo. Kamwa kwogera n'abadde Amsterdam mu ddwaliro wiikisi bbiri eziyise. Ne nerabirako Honorable Ssegirinya ng'embeera gy'alimu nkikakasa. Bwe tugamba nti omwezi gumu kkooti esobola okutandika okuwuliriza omusango guno, sikisuubira mu ngeri gye namulabamu. So naye nga wakyaliwo ne okusaba kwaffe
tikooti eno tegenda kugenda maaso nga tukyalina okwemulugunya mu constitutional court. Yansuubira tesobola kugenda maaso paka ng'emaze okusalawo mu mateeyo. Ekyatutwala mu constitutional court oba mu kooti y'ebyassemateeka, atugamba nti n'amateeka gennyini okutambuzibwa omusango guno mu kooti eno nago gennyini gamenya ssemateeka. Omuli amateeka agakkiriza n'omujulizi okuba nti akwekebwa ng'ensi yonna tesobola mulaba. Ye Omubaka Allan Ssewanyana ategeezezza nga naye bwali mu nteekateeka ey'okugenda okufuna obujjanjabi wabweru w'eggwanga oluvannyuma naye okufuna ekirwadde ekimubala embiriizi. Kituufu Honorable Segirinya mulwadde, ffenna nga bwe tuli nti nange ndi mulwadde, naye nze at least embeera gye ndimu nsobola okugira nga nkyatambulira ku ddagala erya wano pending medical examination ne specialized treatment, kubanga saagala kubeera nga nkekera buli kaseera. Nkooye okutambulira ku painkillers, nkooye okutambulira ku ddagala buli kadakiika ate nga liri expensive nnyo naddala wano mu Uganda. So kiba kyakunnongoosa, bannongoose ekyo nakyo kikole ki kiveewo nga bwe nkyanoonya ssente. Naye Honorable kyatuuka ekiseera nga n'okutambula takyasobola, nga kugamba ng'akolola asesema nga buli kimu nga bw'omanyi n'atuuka nga takyava na ku kitanda. So nekibanga mutuufu yali yeetaaga ate ye ku speedi agenda akoleki ajanjabiwe, nga mumanyi nti ffenna tetusaafuluma mulundi gumu. Kisibye bwadda then nange ate nkole ku process egenda okolaki okujanjabibwa nsobole okufuna obulamu. Naye nebaza bannayuganda bonna abasobodde okuvaayo okulaba nti ensonga ya Honorable Segirinya bagikwatira ddala n'obwegendereza ate n'amaanyi ag'ekitalo, n'abo abamujjanjabye ebweru abagezezzaako okumukuŋŋaanyiza kasente akagezezzaako okumuyambako mu ndabirira, kubanga ebweru tewabeerekana ddala ng'oli mu ddwaliro yonna lyonna wa bbeeyi nnyo. Ate nga bwemukimanyi Paalamenti yakakkiriza kati teyinza okumukwatirako nga bwenaaba esobodde, ate prosesi eyo etwala mwaka akaseera. So kitegeeza alina kubeerawo nga obusente agattiriza bugattirize. Twava mu kkomera ng'ebintu byaffe byonna tubitunze kyenkana, tetubya tetwabitunda lwa musango guno gwokka, naye waliwo n'ebyetaago bingi ebyabeerangamu mu famire zaffe nga tulina okubikwataganya. Baana baffe balina okusoma, bantu baffe be twali tuweerera mu bitundu bangi nnyo twali tulina okubasigala nga tubalabirira, ate n'embeera etutuuseeko bbeereme kubanga ebakosa mu ngeri eyo ey'obuweereza. So ne twavuwala tetulina bulungi ssente, naye tujja kugezaako kugenda nga tuli kavalinga mpolampola. So ndowooza nti buli avuddeyo kumuyambako yeebale nnyo, yeebalire ddala Mukama Katonda amuddizeewo, kubanga ekyamazima Honorable talina ssente. Ya of course nti kaninde ndabe process ya Honorable Segirinya then oluvannyuma ate kooti, kwanjukira niwe nali mukomera era ba kooti yawe ekiragiro kyangu okufuna specialized treatment gye sinafuna, kubanga olaba referrals ze nina mpitirivu kumpi buli ddwaliro lye ngendamu they refer it. Nti wano wansi w'omutima waliwo clot ennuma entujjanga ekintu ekirimu amasira, diagnosis zikolebwa nekizuulibwa, naye ate bwekyavudde wano kyazzeeko ne wano wansi wabaita oba wakameme maaso gano waliwo engambi nti ziyinza okuba alusas ezikuze oba bingi, kati sibitegeera saagala kubeera mu bulamu gwakusuubiriza, kubanga era ne Honorable Segirinya bulijjo abadde amanyi mulwadde wa pressure ate kakati byagenze okuzuulibwa nga bingi nga yafunye ekirwadde ku kibumba ekinaatera okufuuka kansa oba okiraba. So toyinza kulinda ate embeera eyo naawe kukola ki okutuukako. Anze sinatuusa kansooke basooke bayambeku oli. Omulamuzi Alice Komuhangika wakataddewo olwanga 25 omwezi ogw'omwenda omwaka gwa 2023 okuddamu okuwuliriza omusango guno. Abaka Muhammad Segirinya ne Allan Ssewanyana n'abavunaanwa abalala bana bavunaanibwa emisango okuli egy'obutujju, obutemu, okugezaako okutemula abantu n'emisango emirala, ng'oludda oluwabi lugamba nti baagiddiza mu bendobendo ly'e Masaka.